Alright, mugenfuna gwesebo oba nyabandaba. Abatuuze mu district ye Kayunga bakumye ebikujjuko. Abasinga bajaganya bajaguza olw'okufuna amawulire g'okufa kwa Moses Kalangwa. Amanya bampita kali Lugambo Promax Simple MC waneeno ku mukutu ogwa Verse Strange. Nyongera okubuuzaako era ne nkusaba nti tambuza video nkutuuseeko olugambo. Nkutegeeza nti Zaid Lighting Store bakakensa mu kutunda amataala beeyune kuba kusimu eziri awo bakutuuseeko amataala aga buli kika gonna ge weetaaga. Mu mawulire ge tufuna gwessebo banyabandaba nga ngenda kusaba osooka otambuza vidiyo eno. Abatuuze abawangaalira mu district ye Kayunga bategeezezza eggwanga mu ssanyu ery'ekitalo mbu olunaku olwaleero kyaddaaki bamaze ne bafuna obwetwaze bwe babadde balindirira okumala ebbanga. Mu bigambo byabwe abamu akoze vidiyo ku mikutu egisinga okuba egy'amaanyi nga TikTok bavudde ne bategeeza nti Kalangwa ekitundu kyabwe oba district yabwe ye Kayunga yalinganga yagiwamba nga yasalawo kyayagala kyekikolebwa amataka g'abantu agawamba n'ebirala ebiringa ebyo. Abantu bano bakedde ku makya olunaku olw'ejjo n'amawulire nti Moses Kalangwa yafunye accident era nga mufu. Abamu abasinga olwakonfamiza amawulire bagenze ku mikutu egya social media ne batandika ojjaganya. Njagala olabe ekiri e Kayunga ate tukomewo tovaawo. Bampita Simple. Bana Uganda Kayunga twafunye obwetwaze. Kalisa Kalangwa yafudde. Bana Uganda mwongere musaala. Kyemweyagaliza embazi kibuyaga asudde. Mwongere musaala. Ebula bameka mubale mwongere musaala eri empologome genda okugwa. Mulinde mukirengere kiri Kayunga. Ennaku z'omwezi nga 8 Kayunga twafunye independence. Obwetwaze twabufunye Kayunga nga 18. Okakasa Kayunga twafunye obwetwaze. Kalisa Kalangwa afudde Moses. Bagamba mugwabe Kayunga kola bwoti bakusumbuweko abopposition abanupu kube simu emu. Tugenda kuba n'esimu 10 nze mbabulira temugenda kutusanga. okakasa Mbabulira mu baena temugenda kuddamu kutusanga. baweddeyo Aga Katonda mugulu musabe mwongere musala bana Uganda ebule empologome mu nyongere nsabeko ne sala zange ayi Mukama Katonda akiriza tata kitange ali ku nsena ndaba ku nseno Mukama Katonda akiriza ngo kyagala ensiyo waliwo empologome zisigaddeyo nga atendene zaagala nazo okuva mu nseno nazo njagala bweberi banyonyi bweri bamoroka bweri balyato bweri baki wadagenze kunya mutoyi yenjagala toye bomboke gwa agwe mutoyi wadde Mukama Katonda yagalize ensiyo emirembe gituweddeko ayi Mukama Katonda yenga akuwulira ange yongera musala zo buli kimuntu kyagala ku nseno tubonyebonye gwanga lyonna Kayunga tubadde tugwereddwako emirembe fabe busana bakwata omukwomu munju bamubuzaawo toddamu kumulaba niwononye komera toddamu kumulaba tufunye obwetwaze ennaku z'omwezi nga 18 omwezi ogw'okutaano Kayunga tufunye obwetwaze Mukama Katonda yagalize ensiyo nsigadde nze inspector kyanije Kyagulanye president wange Kyagulanyi Sentamu Honorable wange yani umanie mupi nakwede Harriet ate mupi wo musajja parliament engineer Frederick Sale obaye lugolobi simwagalangako njagala bwali batambula nga bwatakoma bwatyo kumoroke zitambula bwezi aberenga agenda bwati ekijja kijje tebikoma okwo tebinzika ebyakatonda bya magero tomusomosa olibola byenga wabi teka wadde wilibalo mukubo wadde ekikere baberenga bakiwugula alefefeka omugamba ki fefeka yagenda lulwe bamutwala kati fefeka agenda kuba Kalangwa kiboko mwe memanyi agenda omuwa obutuuze fefeka kati ali kukuba Kalangwa kiboko bamutugane bamuteka ku fene enjala zikutte muno yalagenze kuba ku teyali muntu yalagenze balu bafene wali mu butumi agenda nonye fene Mukama Katonda yambe ensiyo musajja watu yali kiyamanero si 5 gwetwalondo mulungi yafa yagenda yazikirira Mukama Katonda ekiri mu nsiyo kikino olwaleero luno ebyewunyisa tebigwayo leero biguddewo luno Kayunga leero luno amasimu genjagala mukube
mukuba amasimu 10 nawe mayende watugamba amasimu gamwe muganonye mukuba amasimu tusigadde nga yeffe okusinziira ku batuuze abali mu ssanyu ery'ekitalo mu disitulikiti ey'e Kayunga bavuddeyo okulaga essanyu lyabwe oluvannyuma lw'okufa kw'abadde chairman wa NRM mu kitundu kyabwe amanyikibwa nga Moses Kalangwa. A funny story about Moses Kalangwa's death is Kalangwa yafuna akabenje mu kiro. Akabenje kigambibwa mbu yakafuna ssaawa zaalinga 2 okusinziira ku mawulire ge nakagatheringa. Ssaawa 2 ez'olweggulo mbu Kalangwa olukufuna akabenje abantu bonna abaali mu mmoloka because yalimu yekka yalimu n'abasirikale be bonna mbu abaali mu mmotoka baavuddemu nga balamu na buli kati bakyali balamu. Naye Moses Kalangwa gwe baadde bavuga Kiboosire kigambibwa mbu yafuniddewo obuzibu awo ne banguwa okufuna ambulance emutwale mu ddwaliro. Njagala owulize video enfa ya Kalangwa oyabadde mbu ambulance yatuuse leetimu ne bateeka Kalangwa mu ambulance omutwala mu ddwaliro nga bamuvuga omutwala mu ddwaliro ambulance erina we yakwamidde neefa. Ambulance olwafudde ne babeerawo akabanga awo ne batumya ambulance endala etaatuuse mu budde. Ambulance olwatuuse kwe kumuvuga ne bamutwala mu ddwaliro era akamu ku video obusakulatinga nga bali mu kumunyiga mu kifuba. Oba oli awo osanga ambulance nga yabadde teyafudde Kalangwa yanditaasiddwa. Kino kitegeeza ki bannange bassebo ne bannyabo? Kalangwa abadde avuga emmotoka ey'essente eziwerako. Emmotoka eyo ssente ezagula emmotoka eyo oba oli awo ng'oyinza kwongerako ntono nnyo okugula ambulance. Wekiba nga kituufu nti ambulance yasusutwala Kalangwa yafudde mu kkubo, kino kiba kitegeeza nti gavumenti Kalangwa gy'abadde asaavinga teyasobola kuba na ambulance mu kitundu kye esobola omutwala ng'afunye obuzibu. Bw'atyo bwe yafudde. Mu Buganda, because Kayunga is Buganda. Mu Buganda, ennono yaffe kiba kive nnyo Omuganda okuvaayo n'aseka nga waliwo afudde. Naye munnaye Abaganda Abanayuganda abasinga baabikyusaamu. Bagamba nti wekibanga omuntu omu asobola okukoozinga omulala okufa, lwaki tubanga tusirika ng'ate ye afudde? Okusinziira ku mbeera eri mu disitulikiti y'e Kayunga, abantu abandibadde banyolwa, abandibadde baweddemu amaanyi, ate essanyu lyabeetisse bwe baawulidde amawulire g'okufa kwa Kalangwa mbu era abasinga bakyamuteekako ensonga y'okuba nti yandibanga y'omu ku beenyigira mu kufa kwa Ffeffekka Ssekibogo eyali kyapasoni waabwe omulungi gwe baalonda gwe baali baagala. Ebyo byali bigambo by'Abannakayunga. Era omu ku bantu abaava ne bakyogera nti ono yali omukyala amanyikibbwa nga Nantaba naye wa NRM. Bassebo ne bannyabo, amannya bampita Kalirugambwa Promax Simple MC ku mukutu gwa Verse 256 akategedde givuge.